Kati njagala okutwala omukisa guno okutegeeza Obuganda bwonna nti tewakyali kubuusabuusa kwonna ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno, emipiira gyaffe egyakamaliriza omupiira gy'ebika gijja kuba giggalwawo. Naye mu ngeri enjawulo njagadde okusooka okubanjulira abantu banaabuuza nti tulwanirira ki? Engabo ziizo zombi tuzooleka eri Obuganda nga bwe muziraba mu maaso awo. Engabo eno emu naddala mu mupiira ogw'abasajja yabyafaayo, kubanga tukomerezaawo ddala engabo eyasooka okuzanyibwa mu 1950. Bannaffe abagenda ku luzannya lw'akamalirizo omukisa guno gwa njawulo nga bagenda okuddayo okukola ekyafaayo ekyakolebwa mu 1950 nga bannaffe ab'embogo bawangula engabo eyo. Mu nzannya zino njagala okujjukiza Obuganda nti mu mupiira ogw'abaami bannaffe ab'olugave be bagenda okukyaza bannaffe ab'endiga mu luzannya olw'akamalirizo. Kya mukisa mulungi era nja kutegeeza Obuganda nti bannaffe ab'olugave bwe mba siwabuddwa bubi bakatwala engabo eno emirundi 7, bannaffe ab'endiga batunulidde omulundi ogusookera ddala mu byafaayo. Tujja kuba n'omupiira ogusooka okuzuula ekyokusatu gye tuyita classification match, ng'ejja kuba wakati wa bannaffe ab'ekkobe nga bakyaza bannaffe ab'effumbe. Mu ngeri y'emu mu muzannyo gw'okubaka bannaffe omuzannyo ogw'akamalizo bannaffe ab'engeye bagenda kukyaza ab'emmamba gabunga. Naye era mu ngeri y'emu mu kuzuula ekyokusatu mu bakyala bannaffe ab'olugave bajja kuzannya ennyonyi enyange. Bwe tubadde tuzimba ebbago eppya mwe tutambuliza ekikopo kino, abaana abato tubataddeko essira okubaagaza ebika byabwe okusookera ddala, ekyokubiri okubayamba okuzuula n'okukulaakulanya ebitone byabwe. Naye abaana ba Buganda ensangi zino tuboola nga tubakuza, nga tubateekateeka, nga tubategeeza nti kusi tekuli kya bwereere. N'olwekyo twandyagadde nnyo okugira emiryango abaana bayingire bwereere, naye mu nkola eyo oba tozimba mwana. Tulina obayigiriza nti ku nsi kuno tekuli kya bwereere, quid pro quo, ku nsi tekuba kya bwereere. N'olwekyo bo akasente akaabwe katono singa 5000 okujja okulaba omupiira guno. Tiketi eza bulijjo njaga okutegeeza Obuganda bwonna zijja kubeera ku 10,000, ate tikiti VIP tickets ku 20,000. Tusuubire nga emiryango gyaffe gijja kugula ku ssaawa 3 ez'okumakya, kituwe omukisa okutandika omupiira ogusooka ku ssaawa ttaano n'ekitundu, ne ku ssaawa 9 zennyini omupiira ogw'akamalirizo gujja kuba gugenda mu maaso. Emipiira gy'abannaffe ab'okubaka mukimanyi bulungi nti mu budde obwo wakati w'essaawa ettaano n'ekitundu okutuuka ku ssaawa 9 giba gizannyibwa okukozesa obudde obwo obulungi. Njagala okuddamu okulangirira ebirabo bino eri Obuganda bwonna ne bannabyamizannyo mwenna mubiwulire. Mu baami ttiimu empanguzi ejja kutwala obukadde 9, mu bakyala ttiimu empanguzi ejja kutwala obukadde 7. Ttiimu ey'okubiri mu baami ejja kufuna obukadde 7, mu bakyala obukadde 5. Ttiimu ey'okusatu ejja kuweebwa obukadde 5, mu bakyala obukadde 3. Ttiimu egenda okukwata ekyokuna, kino tekitera kubaawo naye tukikoze, ejja kufuna obukadde 3, mu bakyala ejja kuweebwa akakadde 1. Nga bannamawulire mukimanyi bulungi nti tusiima, tuba ne MVP, tuba n'asiza okuteeba ggoolo, enteekateeka eyo bassebo ne bannyabo tugiyina. Naye omulundi guno tuvuddeyo n'enteekateeka gye tulowooza nti nkulu mu kukunga abazzukulu okudda mu bisaawe. Abantu ba Buganda njagala muve mu ndowooza nti emipiira gy'ebika gyagwa. Emipiira gy'ebika bwe bwakabaka, ebika ye Buganda. N'olwekyo nga temwekwasizza nsonga yonna yonna mu kiseera kino, okusooka njagala obbakunga. Mujje mu bungi, mukomeewo mu bisaawe, ebika byonna byonna nga bwe tubiri, nga Katonda bwe yabituwa, ng'era bwe biri wansi wa Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka. Mbyaniriza mu kisaawe ewankulukuku egenda okubeera omupiira guno. Naye enteekateeka ekunga egenda kufaanana bweti: buli kika kigenda kuweebwa ekibanja kyakyo mu kisaawe ewankulukuku, nga katikkiro w'ekika, nga CEO w'ekika, ng'ali wamu ne mukama we jjajja w'ekika, balina obuvunaanyizibwa okukunga abazzukulu okuviira ddala Kasolya okutuuka ku masiga, okukka wansi okutuuka mu mpya, okulaba nti abantu abo bajja. Waakiri mu kulemererwa ennyo, nsubira buli kika kiteekeddwa okutulaga obusobozi obukunga abazzukulu 500,000, naye nga ffe mu nteekateeka yaffe tuteeseteese nga buli kika tukisuubira mu kibanja kyakyo okukunga abazzukulu 1,000. Kino kitegeeza ki? Nti Buganda tuli mu kugezesebwa, tulabe obusobozi bw'obuweereza ku mitendera gyonna nga bwe bukka okutuuka mu mpya zaffe wansi. Mu kkowe lye limu, olutabalo luno wewaawo tuluteregga ne bannange bano nga bwe mutulaba, naye tulina be tukwatizaako obuweereza n'obuvunaanyizibwa, be bajjajjaffe abataka b'obukulu ab'obusolya. Enteekateeka ekoleddwa, tujja kuba tubategeeza. Bajjajja abataka b'obusolya, olukiiko lwabwe olufuzi olukulembeze olw'oku ntikko, nga bali wamu n'olukiiko lwabwe oluvunaanyizibwa ku mizannyo, bajja basisinkanako ng'abamawulire, nabo muboote mu buliro, mubabuuze ebibuuzo ebyabwe, naye nga ekigendererwa kukunga na kulaba nti abazzukulu baabwe babakoonako mpola mpola ku kibegabega, babajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe, nti obuvunaanyizibwa bw'abazzukulu okukuza n'okuzimba n'okusitula obwakabaka buno.